No, mkulu Sebo. Yes, Sebo. Kwaniriza nyoko Uganda Live. Wewao, Sebo. Iranga njagala weyanjulira abakulaba. Bajukulu bajjajja bananga kuzibwenga atenderezenga luzenga kitiwe lya mawanga vina. Agamwechi njenga mnimi zago ngayo chalo lubebe na kakano kitiwe yangi mbini mirembe daranga wewao, iranga wewao. Amanya gani nze kayizi wa mjajja wa abana. Musajja mkulu mbuzi zwe chivuzo. Lwaki nywe mindi. Anywe mindi eno kulaba kama bangi. Wabula sava buvimu banga nengama antika anywe mindi. Ilaba nange emindi eno enywe wanga dara chitufu. Oteke datu yike duwa obujiwa. Ilanga dara chivude muba kama abo. Ulusi nga bakama abo bagusabu baka. Kusobolo kulaba antio anywe mindi. Amanya agali mmindi eno. Nte mindi eno dara chitufu osobolo kujitume cho chowuli ya choya gala mkutimamu. Emindi eno sobolo kujituma ekyo kyowulira kye weetaaga okutuukako oba okubeerako. Naye ng'oyise mu mitendera, abazzukulu abasinga tufuna obuzzukulu eri bakama baffe. Nga ddala kituufu mukama we akulagira okuteekawo emmindi. Oba ng'akulagira okunywa emmindi, ne tubigaya, ne tubitwala ng'ebitalina mugaso. So ng'ate oluusi wakati waakyo, jajjaawo, mukama wo, aba n'ensonga lwakyakulagidde okunywa emmindi. N'osanga oli nga ddala kituufu ekimulumya obwavu mmindi. N'osanga oli nga ddala kituufu ekimubuzizza omukazi ewaka mmindi. N'osanga oli nga ddala kituufu atambudde ku basawo ab'enjawulo okwenkana eggulu naye nga tafuna ky'ayagala naye ng'ekimutawaanya mmindi. N'osanga oli nga ddala kituufu ng'omusanze ku kkubo ddala be bana abayita ttembo yagwa eddalu naye ng'ekyamusuula eddalu mmindi. Olw'ensonga nti mukama we yaggusa obubaka n'amugamba nti muzzukulu nga nywanga emmindi era neetaaga emmindi yange n'atakitwala nga nsonga. Ate n'osanga oli nga ddala kituufu yatuukiriza obubaka obwo obwakka eri mukama we n'ateekawo emmindi naye ng'emmindi eyo yagitwala ng'ekitalina mugaso. Amala okwegatta n'omukazi n'akwata emmindi. Amala okubeera mu bitali birungi n'akwata emmindi. Amala okukola ebintu ebitali birungi n'akwata emmindi. So ng'ate wakati waakyo yandibadde yeetaaga okweteekateeka n'anaaba ku ddagala n'alyoka akwata emmindi n'atandika okukoowoola bakama be n'okusaba ekyo ky'aba ayagala. Wakati waakyo bannange emmindi kyoto. Emmindi kyoto ekitagenda mu nku naye ekigenda mu taaba. Taaba atabaala. Y'ensonga lwaki ayita taaba. Nti atabaala ebirungi ate atabaala n'ebibi. Obadde okimanyi nti emmindi eno esobola okusuula eddalu. Ddala kituufu nga walagirwa eri bakama abo nti munnaye muzzukulu olina okunywa emmindi n'otaginywa. Obadde okimanyi nti emmindi eno esobola okukubya obwavu. Ddala kituufu nga walagirwa eri bakama abo oginywe n'otaginywa. Obadde omanyi nti emmindi eno esobola okukubya empale ebiraka. Ddala nga walagirwa nti gundi olina okunywa emmindi n'otaginywa. Kyate omulundi ogunaddako bazzukulu bajjajja nja kubalaga obulungi obuli mu njaga era nja kubalaga obulungi obuli mu kye bayita enjagaza era mbannyonnyole lwaki eyitibwa enjagaza era lwaki